Katikkiro Charles Peter Mayiga okusisinkana abavubuka abeekolera gyabwe mu bimuli bya Bulange e Mmengo asoose kulambula middaala gya bintu bye bakola. Bano Katikkiro abategeezezza nga bizinensi ezisinga obungi bwe zigwa nga zaakatandika n'abawa amagezi g'okukulembeza amazima n'obwesigwa. Obulyake, obukuluppya, obulimba ng'onoonya okugaggawala amangu bye bimu ku bisuula bizinensi ze mutandikawo. Eky'okufuna obukugu mu ebyo bye bakola, Katikkiro agamba eno mpagi sseddugge mu kukulaakulana kwa bizinensi. Omulimu gw'oyagala okukola guyige. Bw'oba oyagala kwokya byuma, wekkaanye emisono akatale k'ebyuma gye kaagala. Oyagala kwokya byuma naye gw'oyagala kwokya musono gwa 19 we baakolera endagaano ya Buganda tebajja kubigula. Katikkiro bw'ati abakubiriza n'okukuuma ebitabo bya bizinensi zaabwe okukosa obutamala gasaasaanya kubitakulaakulanya mulimu gwe balimu. Omuvubuka w'omulembe omutebi nga tolina wadde ebitabo, wandiika otegeere. Mwaka guli nafuna ssente bweziti, guno nfunye bweziti, bizinensi ekuloba tekula. Ensimbi z'ofuna tozirya nkubejja. Era abasabye batandike n'ebitono bye balina lwe banaatuuka ku biruubirirwa byabwe ebinene. Era atasobola kukola bitono tasobola kuba na binene. Tebakulimba. Bw'oba tosobola kutunda kikopo kya kaawa kimu ne kimpoomera, tosobola kukola woteri nene. Abakulembeze b'abavubuka mu Bwakabaka baliko amagezi ge bawadde bannaabwe bano. Avuka bannange ensikola, kitunulire ebizibu mu kitundu bituviiremu emirimu. Singa tunaafuna embeera eyo nti buli lwenzi ya ku makya nina kye ntwala mu kibuga yonna gye ŋŋenda nkitundeyo, ate nange nsobole okubaako kye ngula, ssente zijja kubeera nga zitambula muffe awatali kwekubya mpi. Bavubuka bannange, mwenna abali wano, nange mbaddamu bakubiriza ng'oggyeeko ky'okola ekyo dina gy'oli, kikyokola ky'osobola okuteeka. Abavubuka ba Buganda bazzenga bakubirizibwa okuba abakalabakalaba nga bakola obutaweera okusobola okwekulaakulanya okwo kw'ossa okukulaakulanya Obwakabaka okutwalira awamu. Andrew Kagwa, Agafeyo, Spark TV.